Prenons le cas de la crise avec le Rwanda. Ça n'a rien à voir avec les peuples. Le peuple rwandais ne vient pas envahir la République démocratique du Congo. C'est un régime dirigé par un individu qui est devenu friand de ce genre de crime. Et c'est ce régime qui attaque et agresse la République démocratique du Congo. Les peuples des deux pays n'ont aucun problème l'un et l'autre. C'est un problème de régime, et le régime, comme vous le savez, il n'est pas éternel. Un jour, tout cela s'arrêtera, d'une manière ou d'une autre, et nous retrouverons, je crois, le bonheur de vivre ensemble en tant que voisins. Et c'est ça mon vœu. Pour le moment, il y a un perturbateur, un empêcheur de tourner en rond, mais il n'est pas éternel. Son tour viendra un jour de cesser de jouer comme ça avec la vie des gens. Voilà. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe. Presidenti Tshisekedi yazeemu nate okutabukira presidenti w'eggwanga erya Rwanda, Paul Kagame. Presidenti w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yavuddeyo n'agamba nti engeri yokka ey'okuzza emirembe wakati w'eggwanga erya DRC n'eggwanga erya Rwanda kwe kukyusa gavumenti y'eggwanga erya Rwanda. Omukulembeze w'eggwanga lino erya DRC yasisinkanye Pulezidenti munne w'eggwanga erya South Sudan, His Excellency President Salva Kiir. Era nga Pulezidenti w'eggwanga lino erya South Sudan yagenze mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo okwogera ne Pulezidenti w'eggwanga erya DRC ku nsonga ezigenda maaso wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Nga mawanga gano gombi galimu East African Community. Presidenti w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo yavuddeyo n'agamba nti engeri yokka ey'okuzza emirembe kwe kubanga gavumenti y'eggwanga erya Rwanda ekyusibwa. Omukulu ono teyazzeemu nate okwogera ku nsonga ez'okwenyigira mu kukyusa gavumenti y'eggwanga erya Rwanda nga bwe yabyogera mu mwaka gwe 2023. Ku mulundi guno yagambye nti gavumenti y'eggwanga erya Rwanda eteekeddwa okukyusibwa mu buli ngeri. Omukulu ono yagambye nti ebizibu ebiri wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo tebiyina we bikwataganira n'abatuuze ne bannansi w'eggwanga erya Rwanda oba bannansi w'eggwanga erya DRC. Omukulu ono yagambye nti ekizibu kiri ku gavumenti y'eggwanga erya Rwanda egenda maaso n'okubanga yeenyigira mu kutaataganya emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Presidenti yayongeddeko n'agamba nti bo bannansi b'amawanga gano abiri tebalina buzibu. Obuzibu buli ku gavumenti egenda maaso n'okubanga yeenyigira mu kitabantu mu Eastern Democratic Republic of Congo. Yagambye nti gavumenti tejja kubeerawo ebiseera byonna, ejja tuuka eveeko mu buli ngeri yonna yonna bateekeddwa okubanga gavumenti eno ekyuka eggwanga erya Rwanda okuzza emirembe wakati w'amawanga gano abiri. Presidenti Tshisekedi yagambye nti amawanga gano okuddamu okwatagana obulungi nga banneyiba okubanga bayina emirembe, engeri yokka yokka ejja kuba nti yakukyusa gavumenti y'eggwanga erya Rwanda. Presidenti Tshisekedi yagambye nti waliwo omuntu omu mu gavumenti y'eggwanga erya Rwanda eyeefuula nantagambwako, eyeewanika waggulu, eyeefuula nti yetakwatibwako, yeefuula nti tasobya, ate yeefuula nti yali waggulu wa buli omu. Omukulu ono yagambye nti ekiseera kijja tuuka omukulu ono aveeko nga takyafuga. Bino bize oluvanyuma nga wiiki ewedde ba ministers b'amawanga gano abiri, ministers of foreign affairs, basisinkana mu ggwanga erya Angola bano nga boogera ku nsonga ezigenda maaso wakati w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo n'eggwanga erya Rwanda. Era nga bano baali bavunaana, baminisita b'eggwanga erya Rwanda baavunaana DRC okubanga basapootinga abajeekera aba FDRL abatiisatiisa gavumenti y'eggwanga erya Rwanda. Wabula
Government ya Democratic Republic of Congo nga nayo echari mede kunge vuna ni wangiri ya Rwanda okubanga yenyi gira muku supportinga aba yekira aba FDRL aba tigomia egwangiri ya Democratic Republic of Congo. Rwanda echa eche gana ebintu bino eranga yo egamba nti esaba Congo Rwanda yegana okusupportinga abayekera ba M23 era yasaba Congo okujija mu ntalo zaabwe. Rwanda egamba nti ensonga za Congo era bazigonjole nga bana Congo wabula bote babayingiza mu nsonga zaabwe. Stay tuned and don't forget to subscribe.